Boy, Bagufabaguf. Bobby Bagutigala, Batikali. Amokili. Huh? Eh. Panzabatu. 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 Moi je n'aime pas ça, monsieur. C'est quoi ça? Pas commandant, pas d'un avis, vous allez à la fin. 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 Vous Mkwandiza na tegwe mkwanu ngafe atugobera iranga kujukiza anti subscribe. Updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo nga wano wadiwo entalo ezenja ulezige na maso. Iranga bayekera wa M23 bachange na maso nukubanga barana kana nebibinja ebyenja ulukuli wazalendo FDRL awamuna amaje aga FDC. Kakati wewari weruti rari nakuruwa kubiri November 2 mwago nkumbiri mkumi nebiri. Aba yekera bana ba M23 basala ke kibuga Goma bayingira mu kibuga Goma n'amanyi manji era kigambibwa anti mu bisere ebyo abajasi aba FDC aba Democratic Republic of Congo anga bano bali wamu n'omukulu Kano Mamadu baduka mu kibuga kino kya Goma ne bagende sake nga bano waliwo kilometers abiri zoka nga wayisewo enaku munana abayekera ba M23 basubiza okubanga bajja abayekera banabwe mu kibuga Goma musawa anamu munana era ne bagamba nti tebajja kulwanagana bo baagala kuteesa ne government eyaliko mu biseera ebyo era nga government eyo yali ya government ya Kabila. Kakati Kabila mu kuteeseganya ate ye yagenda maaso n'okubanga ateesa n'abajasi aba Sadc era n'abasaba okuyingira eggwanga erya Democratic Republic of Congo bakole olulumba kubayekera aba M23. President Kabila yakena masono kubanga akonvinsinga abajasi aba UN okukwatagana ne Sadc okoragana okuraba nti barwanyisa abayekera aba M23 naye nga abakolera wamu ne abajasi bana ba UN kakati abayekera bana ba M23 boba afuruma ekibuga Goma ne bagende Rutshuru nga balindiride kuteesa ne government ya Kabila okuraba nti bayimirizaamu okulwanagana okwali kugenda maso wabula abayekera bana ba M23 bafuna obulumbaganyi okuva mu bajasi aba Sadc era nga bano bali wansi wa UN era bano batambula ne bendera za United Nations kakati abajasi abayekera bana ba M23 bali bafuna obuzibu olw'ensonga nti bali bamanyi nti balindiridde kuteesa ne gavumenti ate bafuna obulumbaganyi okuva mu bajasi aba Sadc. Kakati abayekera bana ba M23 basigaza choice bbiri. Choice emu ya kulwanyisa abajasi bano aba UN oba okuyimiriza olutalo
bavemu gwanga lino ilia Democratic Republic of Congo. Mubisele ebyo abakulembeze aba M23 basalawo nebayimiriza olutalo era nebalagira abakomanda zibona mu units zona nebagenda masono kubanga babalagira okujja amaje abayekera babwe abajasi babwe oba fighters babwe mu bitundu ebyenjawulo nebagenda masono kubanga bava mu ebyo bitundu bye bali bawambye era nebayimirizaamu okulwanagana kakati abayekera bana ba M23 begabanyamu groups za mirundi ebiri ki group kimu chava ruchuru nga kiyingira nga kijja kumpi n'ensalo za Uganda ne Democratic Republic of Congo ekitundu ekirala ne kigenda maaso n'okubanga ate kidduka kidda ku side ya Rwanda ne Democratic Republic of Congo kakati omukulu ono President Kabila onono nga ba opposition bamuyisanga ngo omunarwanda nga bagamba nti oyo si waabwe yagenda maaso n'okubanga abantu ate yagenda maso n'okubanga yeera gokulaga nti yawangudde olutalo luno olwali lugenda maso mu gwanga erya Democratic Republic of Congo. President Joseph Kabila yagenda maso n'okubanga kubira Kano Mamadu Ndala esimu ononga Kano wa amaje aga FARDC ono yali yadduse nga yagenze Sake kigambibwa nti yamukubira esimu n'amusaba aleete kamera bagende Rutshuru awabadde abayekera ba M23 mu nsozi eyo bakwate videos ezenjawulo kakati kigambibwa nti aba omukulu ono yakozesa cameras ezenjawulo okuli yayita abakulu abenjawulo kuli TV stations ezenjawulo nga kuliko Al Jazeera ne bagenda e Rutshuru mu nsozi eyo ne bakwata videos mu kibira ngono yali ayagala kulagira ddala nti yagenda maso n'okulwana yagenda maso n'okuba nti awangula olutalo kakati kigambibwa nti bakwata videos ezenjawulo nga balagira ddala nti bali mu lutalo oluli serious bali mu kulwanyisa abayekera aba M23 wabula kigambibwa nti abaali bakola ne Kano Mamadu bafuna obujja n'obusungu ne bagenda maso n'okubanga bamukolako obulumbaganyi era bwatyo Kano Mamadu yakubibwa amasasi agamujja mu bulamu bw'enseno. Mu Democratic Republic of Congo waliwo ka video akagenda maso n'okubanga kasakuratinga ku social media akalaga abajasi aba polisi abegwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga tebambadde uniform za maje aga DRC aba polisi bano bagena masono kubanga bafuna akasente nga basanyufu tujukira bulungi nti oluvanyuma rokuronda president wegwanga lino erya Democratic Republic of Congo wabadde okwekalakasa mu bibuga ebyenjawulo nga banansi bawakanya ebyavudde mu kalulu nga bagamba nti bakabye akalulu kano tekabadde free and fair bagena maso n'okubanga bekalakasa era polisi yakozeseza tear gas okulaba nti egoba abantu ku street abadde bakumye ebipiira nga bekalakasa nga bawakanya ebyavudde mu kulonda kakati abapolisi bano balabiseeko nga bali mu kufuna akasente era bagenda maso n'okubanga ate babongera ka bonus kubikolwa ebyokuba nti bagenda maso n'okubanga bakola mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned.